oli ku Ugandan lifestyle yagagenze waso Emmanuel mwebale nyo kwanga mtu gobelera nsubira muli bulungi mwebale kubera yo nate edition ya fene ya olugendo lw'okyeyo nabagame no moment twajiba wa mikono ya fene na banku bacheyo enamba fe kusume bidaka wansi osoji sinaka kubaka nombuja wetu genje tso kwataganamu obo inago manya aliye Kampala najja nitunyumya mu komboze aidha kuchalira ba nonchalira yesoro kubanga tusolovinga ensonga emboze ntunyumya sometimes okwongera okwegumya then nokulaga mikono ja vola mwe bayitamu olusobera ngo bona bona nyongolo za gwasi ngo bona bona nenga sibo chidi vene chinera noku inspiring abala bachali Kampala abandi agado genda bagenzeko kumanya life banabo je bayitamu nate ndi kuchalo chentambulidem eno ekagoma ku kwalo kwenyine jenzo kubwa kumchala gwenchali da boss lady aja ku mulenye ya boss lady yali jjawo nkwaliza nyabo sanyiso kusanga nange sanyiso kula bako oli otya ndi bulungi sebo oja kunyongera ku dobozi tinde bulungi sebo webale kunyirira mukama mukama ya bikola eh muwaliza mukama mu bulike mu ato wakanamu ya kugizo kuba makeup ninako makeup kodo kano kala kale ku mwakati kano ka yes webale kula bika bulungi buryo gwenda bakusimu ndala yegwe origin okay nsanyi sokusanga muchala rita simi bala bako kati abana babuli elinyeri lyo kubiri kumaze manyiko limu manyi ya boss lady rita amanya agange pitiwana kaketo rita otyo ngane dira mutima zali wa masaka mudira mutima akabiro bichi biwoworo biwoworo Checho. Akabiro kibati. Biwoworo. Ele kola sente boss lady. Boss lady. Wafuka di boss lady. Ngandi kucheyo. Yava kuche. Just singa uma yinti ya sente, era teri yava kuche. Just ya sente. Kulia buli sente. Ali mane bigendere, oyagala nyo bamuitanizari. No. Oyagala bela ko mu media industry mu mutala. Just omanyi, munsi muno mbulamu, oyino kwekiriza amchori. Okay. Ishtegira. Wekiriza mu. Tinekiriza mu. Ndi oli boss lady. Ndi boss kubani no bulamu ndia. Aha. Teri amanja ishtegira. Era ndi boss. Boss wo bulambo. Uli omu wo uli oba boss. Kyono me yakati na oli boss. Kubanga nalo kuvunanyizwa baba bantu botwala. Ishtegira. Chongera kufula boss. Okay, cho cho ompa definition yacho enunji. Kakati mchala Rita. Mwanyise. Sanyu sokusanga nate. Kulikayo. Navayo. Omaze mune miezi emeka? Miezi 5. Miezi 5. Jitegeza wakomonga. Tejiweze 5 jiweze nadagwa 10 nga. Nadagwa 10 ya nga bugwako. Wegutyo. Mm. Kanzo kembuze Kampala musanzu utya. Kampala ayocha. Ukakasa. Ayocha. Kije kisinzo kwocha mu Kampala kyo sanze. Soka transport. Ho, mbabulire. Wa COVID yatavuka. Transport mungi. Echa kubiri obwavu. Sente zeno zifuluma. Ate ekitali eri. Ora kubanti eri obera tuina byofulumya. Tuina babera bakubanja toba na buvunanyizibwa. Tusasula rent. Buli kimu kikusanga awo. Na yeno lutoke. Okoze na milioni zezo. Zinzo okwera wikisinga ezo. Anti chino, lyo kitegeera. Transport wotabyesalako. Umaeliza nezi kuza kuchiyoto sigaza. Rita. Wanise. Njagala tutandikile ku nzonge singo kubele nkulu. Nzonga chi. Wavadi wano. Mu Uganda. Bile kumina musambu. I think bile kumina musambu. Wavadi wero kumale miyake mika. Ena. Jonanga toko miyoko ku Uganda. Nga sikuwa miyo. Wow. Omuntu agenda na malimi yake na kumawanga na takobao nebera je muwangaliamu kitegeza bila malirivu no oyinzo obutabanga toli mu malirivu ye nayo kusinziro so okola ekimyaka ebiri ne jigwa ku ngato ina sente kati nayo buze Uganda nziyo nga sina sente mtandikiyo kati atecho ne chick forcing okubango yongera yetu yas oh gwe okutuka kuvano soko mem kubahagolo ne katono family yo ebikwatako yabazadde ujirali yabazadde gye bali naye tebali bonna nakula ne maama taata ali bibi naye nga maama waali awo ekyebando tali wala nnyo ate baganda boyine bameka baganda yange tuli abaana munaana munaana ena tuli bawala
Munana mwena muli bachala? Tewali mulenzi. Mwachikola mutya? Mukama yamanyi. Okoluwa kumeka mwapo? Nze ndi wa kutano. Okusoma kwa kwako mawa? Sasa manyo. Siniatu. Siniatu. Oinzo kupa kusongeza kulemezo kusukao. Balenzi. Oba de very open. No mbulira amazima. Olwatu ka. Mwapi yatuwelera sijagana. Sente yali aziteka mu mbero nesoboka. Ati disi yewolanga. Naye balenzi. Abalenzi bakutabula batya nokusoma. Nga omanyeje emyaka ujibera ema. Sini yatu. Ujimanya atao tuwela. Enzima mulianga ya mwe. Chengu wakate kwa chumete chumute wakukere de. No mburi la mazima. Momenti cheyo. Yasingo kuta wanitu kukujia msomiru. Joga mtufu wano uo. We wanta bula. Sex. Yasuka. No mburi lango wikoi. Noga asike na kuda mkusuma. Anti la kastofu no mlenzi. Uhuli ya kade ate ngulabe vyo kusuma baku tawanya. Ate ngulabe wa eriye future yoshitege. Nini wela gila nti ate ujilese mavega. Nini wela future ujilese mavega. Ngulabe kati. Ngulabe kati uyari we saweye future yoshitege. Ote andikulani vyo kusuma baku tawanya chino shitege. Tewafuni ya kuto msomero. Mukama ya nyamba safla. Yesi na gana bugani. Ningamba sida yukusoma. Wakela wakezi kumacho mfuka na akula galavu? Ya nda galavu nga pa kusente simu jinalisi kwa atangako. Emeka. Eno yalisimu. Chikunobu wa mapensa. Weo witani. Mbuka katikitiki. Abunoki yogo waso ukawo. Eee. Omlenzi kwa kuwa. Eee. Sente zi ya kuwa zenka na kanazo inakati. Ya mpanga meka. Juka mweje miyako vocha alifala. Mtualo, tani, elidi. Nola wange nisi ojimaze. Ndi six. Kati, omalo ukulemele okusoma. Amedi stingo mzada tade mwesene nevidala. Mwabitula mucha na mzei. Mami wa mwenye nula chingi mbele gani. Nze nagana kusoma. Nesoka ni mbele waka wakanga sifumbira. Ratu kani mpiangi ika wanta mine mugamba. Mama zinjaga kufumbira. Koye. Nangamba lito omusajjao. Ngane ya kuvako. Hey, ato banga sisoma. Omusajja ne mutwali waka, nga ubimanyi. Oli ya njini waka simu? Ya njini. Yo ono gwendi na itato waba. Muangati. Nala wakuma, ato wala vya hatu, tene tukolo ufumbu. Ni muta andiki lao. Kati mufumbu mugenda, kubachi tegeza nti, walaba musodo kuangara mwina, which means iti mwari muangara nyo. Nyo. Kakati, what I'm asking myself, omumati zote anjala genda mwina. Nsamugamba. Waduka budusi. Tuwazo kakanya tubera bulungi kati embera we yakaluba. Naduka budusi. Nga sente zibuze? Nga sente ziga. Nga umanyi vya Uganda. Bitunga vizibuze. Bili kumina msambu hao. Neziruka. Pozi dilo njuka na jipanga na mama. Ikwe ni mama o. Mwumkote mama njonyorano miyati. Nga jipanga ni mama nenechanga nino wa mundo zinaku nga sadu. Nga manyo genze kwa mwe. Na nuba nenga sima asonga. Kumbo itamu. Atesi chitakula wachikozi sanyo. Enda kuzino. Wachidi. Omwala yedi imamu katonovulu za genze vio kumba agenda kwezo. Inanovela dati na kwezo. Katimbuza. Omwami temumu kame chunachimu. Nchobo genda. Ngomu inamu abana. Babidi. Wali mamazo bazara. Bane utata blaka wali utonyo. Wali uto kubo mto. Na mjana kubeyo kore na genda. Anga kono omwaka. Omwana amreka omuja kubeyo. Ato mkulukulumu. Omkuja jesne wa miyake. Gwebu wanobu wanobu anabaka wajaja wabwe. Nzode, ono mkulu yali mchalo. Atu natege nanti ngenda ankeda. Ngenda ne mujaye mubende. Mbuna nebaleka wali wabidi. Wajaja wabwe. Kati, njara kufukumanya reaction. Eyo, yali utata wabana ngatege dintu wa isemu. Baile, yanku bilako, ngandiku airport, waiting room. Omusajja najikube simu nojutunulako. Na mungu wata. No mugamba chi. Ne mugamba weba kenzija yampita jam tutese. Kati agenye kuda moje kwa ngaterie konza mu mukubira ndoza ngawe se weekend. Kera na awonga. Na akaba na akola atya. Na kubeziga. Bwe no munyonyo lati awo. Ne mugamba ngenze kola sente guma abira na abana. Omwana wa yonka bambi. Na abira wera nga omanyo mwana ngo muje kubera. Ya soka na didira kuruwa ala vichi.
ne ya maana atereera oro nango malide chimbuni jana kati sente kati after you going oli nyoge ne kolagana ne tata wabana te yafamu ko ni yasoka ne bela bulungi ndoze myaka nga ebidi kati je myaka ejaddako ne soka ne chankalana ngola wansonga ki Mbuzanga nze mpansonga kiti wali kumenani ali aitwa obuzibu nze ngolo chichera ngolo mfunye boyfriend nga wemani ebweru kali kuzimo kwa kaseka dama kakutavukide no no sina seka dama mine bya Uganda ha taba diga Uganda watu omana akula galavu no kiliza obamani ntiensi etuse Kati, love we ye tambla. Ato msajyo malo mwe dimi lako lukwa. Ato ne mwe changi lako. Oo, tata wabana? Nga njagala mungo ba. Na ya tena asiga ustilu nga njagala. Nga kuma. Nga njagala nga newe nyumba ne mungu mangatanzira. Njagala mfune kufumu ngobo msajyo nangi. Mfume nsirikeko. Nga asirika bana. Kati, asirika love. Kagamba there's something ekinde unyisa ku nkola gano no musajja ndikati boyfriend akubuza abuza kyatola gabanga ki go kumudira omusajja ate ndeza kyatola nga mwaka gumu ngo mugobye nga mugobye ne yatenga mugobye naye nga friend wange buli wangu nga akyala bidda abana bulungi era nga yabayina kubana tukesere ine ne mugamba abajjo nabira nabo nesenga wabo yali mukwano gone nga kasendo kya mwako ku omuwayo ko akabana Olumu na mwayo rensonga abana. Nenga amugoba. Ngolo mwenza kuhunziza. Edanga tuti jabuli wa mtu postinga, likinga. Neze kenina tukesa ineku wa mutima. Uriga ine mugoba. Ngotege denti oneye mutufu. Neze watata wabana. Ni mwe tonde li yari huu na ansonwa. Netudinga na mpaka Renada. Katono nyo. Yeso. Ensonga yomu wami boyfriend guafuna. Mbuze jezo chisoka. Nesewa. Avuka wa kuwana kwa online baba jawa. Social media kwa noso wabafu nako. Gwe, Facebook kwa mjai, WhatsApp, Twitter wana. Gwa mfuni lakuti. Na mfuni laku WhatsApp. WhatsApp ya personal number, hadi ya jijawa. Kali wa yu grupu jivante kamu, nenge grupu ya liye. Nga ya jitenda o. Kati nensoka nembera mnenga nsibera active. Nenga messages. Okay. Na kula ba munda. Ah nasoka nembera munga sina china yeye. Ne katwona kesa ne nyuga left. White bang bali amezi ngena. Nganda bazem index yange. Awe yantandikira. Yakumatiza atya? Otuko kupanga owako omwera bila. Ya omanya abasajja. Omusajja omupya asokola ekintu ate ono kyatakola. Kati ayina byangamba nga bingi ate nga n'omukwana ndaga mungi naye nga gwa ku ssimu. Lavi okusima ematiza eti omuntu n'atuuka n'amegerera. Kyekimu kizibu kyakunnyonywa naye kyonna okumanya. Nze nga nyanyo bye ndabako. Yali andaga nti anjagala nnyo. Kuba n'andaga ne bazadde be. Kwa wa yako physically naye ne mbanga njogeranga nabo ne basista be bonna kati abasajja abo servicing abantu gamanti baba kwa nanga baina mission zibayira batekedde abasinga abaina kya kubalamu abayaga sente gwe te bazi kusabako te yansaba ku sente naye tulo kuba nali mwagala nyoye nga wensinde kanso mu ayize mu made nganze ne nga tansabye wagata gata mu mwana akazeyi aa ne mtu ala asalite gawe yanyizwa na mwanye mtu alonga abili mu etano Yes, si nyingi nnyo wali ababa wa. Oli nasalawo yabera banka ye. Namayizanga sente zonna baziridde. Kati mbuuza gwe n'omukulu boyfriend. Yes. Love yakula. Etandika etyo okugwa. Love. Yali wakati wamu. Nga n'abazadde amazoba kulaga. Ekisooka namuzamu emize egy'obuyaaya. Buyaaya kuliwa. Nasoka enegedeza ataina mulimu buli permanent. Yakulima ngati yakola mulimu ki? Yangamba nti aina edduka simanyi litunda bintu bya masanyalaze. Nate ngendo kizuula nga taina business bane nabeera ku kkubo afunyeyo omuntu oba nga alina kyazoggula
namutwala mu dduuka n'amukubako enjawulo. Ebyo wabimanya otya? Mbimanya ntya. Ye na mikwano gye. Yagikwanjulira? Nali mbamanyi by the mikwano gye. Bye baabiŋŋamba ate nange ne ŋŋenda nga mungoberera ebifaananyi nga ebifaananyi byekubisa ku balcony nga talina kifaananyi kya mu dduuka nti balaike ng'ali ku business. Buli kifaananyi ku balcony. Kyeyakuweerezanga? Byonna ne ku Facebook nga posting ebyo. Teyeekubyako kifaananyi kyonna kyonna ng'ali mu dduuka? Nga talina. Wabula balcony. Bozi wabona akabala ke baabeerangamu. Yekubisanga selfie? Kati mbuuza ekibuuzo. Mikwano gye ejakuwa information. Gye wafuna otya nkolaga nabo? Era yennyini ye yabampa. Yesu lambunya. Yandaga nti anjagala nnyo. Yesu yali anjagala nga nange mwagala. Naye nze kasita nazuula ebyo. Ate nga takyali w'amazima nga bwe yali. Nze nzekka ne ntandika obuya nga antamye ku mutima. Mazima ki ago? Ge yali akola agagenda gakendeera bingi ema nga womanyi omusajja nga akakwana abeera open gy'oli like obanga alina w'alaze alina kyakola ngaakuba ne vidiyo okitegeera maama gwetomanyi nga nze ndobye dda nga amazima gwetomanyi nti lava etuuka ne depreciating nga nekendeera ate nga muntu aba nnyo smart nga wokiwuli yayambalanga naye kye nnamu olaba omufere aba smart nga yali smart emangu nzo gamba akola mu office oba yawa mpulira naye nga talina mulimu kati nze kenyini neekuba mu mutima neŋŋamba naye ngayi muyayi talina mulimu ŋŋenda munaku njerera n'alabira abaana bange neŋŋamba nedda akoba understanding nekatandika okudda nentandika omukyawa mpolampola alaba sikyamuweereza message biki biki n'atandika lwita wakyuka biki okitegeera naye nga nze mmanyi nsonga ki ono omaze obbuuka olaba akannya kajja oyinza okumanya nti bbaawo asinga boyfriend okutegeera n'omulamwa ne mugoba mpola paka we namugoba bulungi kuba omusajja ono kye namwagaddeko kiri kimu musajja oyo yowamazima gy'oli because okuva senior 2 nnyo n'akupaasa okuva mu ssomero paka kati nga kyakuyina loodi aba akwagala era oli ggayi we nadda tandabanga kusimulabanga kati era sisaagala kumanya wamublokingirawo samblokinga abula samwa namba yange empya nimanya tekyo mukitadde mukigaddewo naate nga baganda be njogera nabo abooli tabeera sirias ye sindi sirias bawala njogera nabo tekingana kati wemba ema nkukyaye aye tekiŋŋamba nti wala naba mikwano gyo gyonna nze enkola yange endala owalana nkukyawa n'emikwano gyo nze yina enkola eyange wemba nkukyaye mba nkyaye aye tekiŋŋamba nti ate wala nagundi wala nagundi mba siba walana naye mwenna mbamba esazeeko wansindikira message sinza agaana muddamu boyfriend baganda be n'emikwano gye wankubirako tekiŋŋaana kwogera naye kumbuuzaako ba ne muddamu naye nga siina mboozi ndala gye ŋŋenda nabo mu maaso ye simu kwebuuzaako kyekyokka kitegeeza ŋŋambe nti obwongo bwa maama ne bukula nakula bwakula n'obeera focused ekyo nkitegedde mu byonyumiza kati kati so ekyo kyakwiga kikyamannyo eri abaana obubwala bonna ababeera ku kyo ne balowooza nti baabo baleta ba smart wear men bakali smart bane babeera babbi nti wamuyiga muki babana bayaaye yesu aba smart naye ng'omulaba ima n'oba nga gwe muwala toyinza butagwa naye mukwano tegeeza nange ntandika okufuuka smart ennyo gezaako ndabe ekinaddirira abaana abajja babeera smart nyuma balina ekintu kyebatukubisa ekyo kyo babira ddala abaana era be baba nabawulira abakaaba ti boyfriend yawe nanywa sente besiti n'azira naye nga babeera busibe bwa muwala kati ate obuuka luvannyuma nnyo omanya nti nakolanga nsobi oba mbaddenga musiru nze kennyini expression eyo esooka gy'osokola ku muvubuka yesinga okukola okubasika attention oba n'omukwano omupya oba gulimu ki wenna ogweramu ddala emanobeera obanga kinga atayagalangako
Ngora bense chuse. Ah, ola banga bwe chimucho. Nze banji bagezaako ngo okunnenya. Abali bamanyi tata abaana bange. Ngabala bomukwano jange. Omutwale misinde. Nga najjo mukwano jange. Ngabannenya ako nenga bya nenya kugwe na blocking anga. Love nge kutwala. Nga nkuchayira ddala ku mutima. Kasogera ku musajjo mpya. Aha. Niba kujukize bikadde. Kati ate we nadda luvanyu manyo katoli najja na bingamba mpya na busungu. Kubyoli atena ndukize ebyoli. Eka mpira bwezi busungu ne mpira nga ontami. Rita. Obulambo mbo agadde ngeri George wadukanyamu ebintu byali ngeri nga si yakusaga. Kale. Kati message George weleze banno. Abatero okuloba ngago bali olobye. Bananga bana abatero okuloba gwa mukwano gwa social media. Obwo mani wa ina tata abana bo ngali Uganda nga mwaba e mukolagana. Oya kulimba sigane bawo. Kwata ina makuru jese abaya gala sente. Oja tuke Uganda akulabe wakula ainza nokwekweka. Nga mwemiti ngile wano, gunumga nyamba dewenti na akula banagamba, echo nchitwala hoshitegira. Obando wavinga seksi na ulu na kulumu na ata kudira. Na haba ako cha akula vieko. Ayuta ata haba ana wachata enza kuda hoshitegira. Ya, just kuwela, mwele kuchintwe cha batwala, umanyo da Uganda la vila banabu na bao. Na yeto tovu milianyo shomedi ya ate, neko shomedi ya nakulikira bategevu. Banja bajeko mkwani ila. Ne, nambe singa imebanfu. Bakagezi mwini wanyo, bali yoko. Aha. Ofunako, awatono bafunako, na inga abasinga bafu. Babala vya. Okay. Kisa baga amani. Sente, nakabozi. Anza nubutaka kuwa, antikastaka kumetinga first day. Na akula bako. Akuecha niku na mtima. Ye, kala muwe lao, tenza kuwa tulida. Leye mutima abera akimanyi nagamba amasina je mutwala kimwe kino kitegera. Nakifanja gala nne. Ah, hani ate nga gubadde lingo mwemalira kati nga bwe nali. Tina mwemalira ka otuke na kuyiwa tata abana wa mugoba okumiwa mwe kyangidde ko je ye ebintu kitegera. Awo niyo buza atandikidde wa. Oho wit, ngoda kuchi. Ngoda kuchi. Josanga omuyaye omulala nga nadda mwa kuuba. Awo yiga. Nadda mpozi. Oyigira ko ne yasoka. Okay. Mwana mwina kwa amanyi. Vita, you have a very interesting story. Kakati, tuzokurudia kwa wali katano, enyonyo jirinye, wagena musichi? Oman. Eyo waita wa? Airport. Uganda wano? Bako kilizabati. Tuwa itanga urensonga, ba wanga yo senti. Kutuka mwa airport, inga mwini mwa abantu, ajentuobi akwatagana nabo. Ayo wasoka ni wali yeli kwa immigration. Ngechikonde bachifunyi zadda. Eh. Na. Chidi Kampala Uganda. Ne mwito ngati bali buzibu. Kati. Kitawo bulunje. Gwe waite wulira ku bana anti babo nabo ne bwewe yo. Nali nchiwulira era mu ba sister bange bonanze ya soko genda. Ne ngo chulira nti bana babo nabo na. Che cha kuli mindset yo. Ne danze nagamba mukama katonda ya manyi. Ebiridirira. Buli omwa abana rezikiye. Ne ngamba kangende. Okay. Nila wenagenda, wuna nebate geranti ngezi. Nabo nebaji angomo. Katiba genzi yunga ba mekawa nalo? Bali yubana. Bagenda kataba mbada, jesi bada yubuzi. Mami mulaika mula vile devuru unji. Masente mwina mkubanga, ima nga mwini batano, mwina nga mwini nyonyi. Wadero ugenda noko, lana yubane nevizibu, yubane family. Nene mba mula vile. Ila na yubo mula vile. Sende zibazi matateta ganyiji. Kakati, watu kila wa? Natukira office. Yaba agent babeno. Lady. Oyi. Era swalawo. Na swalawo na swa na kulumwe kila ne banona. No, apa babosi bo. Oyingi de sempia. Tomanyi walabu, tomanyi chichi. Nga cheche bachi kutambulira mbongo. Buli kimola bachipya. Kutia. Osoka notia, ne wera likirira. Ne buza abantu ngendo swana mu nyumba si bamanyi. Atenze we nagenda we nasoka. Nga tusula wamu. Ne bani. Ne babosi bange. Nga twala o just bufali so ne twebaka. Lwaki mwayalanga bifali so bali bavunye batyo? Bali bavu okusinziira kayo ne nyumba akadde entono. Ne nga bayina obusobozi okusasula. Ne bakubadde. Ne bakubadde bali bavu. Nyo. Mwayalanga mu nabo bufali so mudiro. Lwakuba twali abantu. Basa, tuwaliwa bana hewaka. Igwe? Nze.
mama wa wangundi ne muwala we ne mutabani we tata wabe tiyaliwo yali yafa kati nga bebeeredam oba mbe nda kuuza nti aha bwekibanga wasula ngole wakama abo kati baba so kati abo wabeeranga nga obulamu si bulungi wana Uganda ngamba bo bo tebali bantu babi mpozi nga wamanya abakadde kuba akagende bakulagala bakulaga keya naye olwawo emyezi ng'ebiri ate ngulaba embeera zikyuka nga bata nekukuboola nebaza mukama nti tebamboola naye era nga omanyi embeera zaabwe ebimu fena twa tumanyi nti babeera bagagga bokka abawarabu munnange waliyo abaavu abatusinga nako balunkupe kati abo bwe walimu bwe bageragenya mu levo ya Uganda oyinza bateeka mu tutuba ki tebaali baavu nnyo naye era baali baavu okusobola okutandadiza erye ebintu ngemutu wanga tebiriwe waka nga ebiggwawo bigula kuyomba basooka kuyomba asooka kuyomba ne weebuuza nze nabiridde naye nga wabikozeseza baabirabye nabo baguza sabbuuni gye yalaze abamu bamukweka n'akuwa akapaketi kamu kugenda okweyisa engoye zo n'ezaabwe gw'omanyi bagwerera nedda waabaaba omo ono nowasaketi wat kati emyaka enna gyonna ogikoze mu nnyumba emu emyaka enna ngikoze mu nnyumba bbiri abo abakolera bbanga ki 2 years emyaka ebiri waguma n'obeera nabo naguma n'embeera nabo n'enkola kati wejja ggwako ne njagala okudda naye nga siina ssente lwaki tewalina ssente kubanga wali nkola nali nkola naye era mugenda naleka amabanja lw'ensonga navyo nonga embeera ekalubi ate nga mabanja enna mangi abakuteekamu sente zaabwe ng'ogenda maama yampola era n'ebirala okuva eno embeera teyali nyangu okay sente waziyambisa kukirya linga bizibu byali bisigadde Kampala bizibu naye nagenda abankomawo nina just 3 million konze ndagawa ngalaba obukadde 3% tunonyiwa ne Kampala nogaako soko sigale yoko hani nga kanonye ekiyumba ekirala naye soka nengezaako ku byasooka nebigaana kale nga sibeerayo just ngenda kutwayi nga ndawo banasobolawo watuukanga nga kyekigobawo olumu embeera yaawo olumu abantu nga bangi olumu ate nga ssente entono looza nnyumba zaalinga 3 zenagezaako wiiki ng'emu emu nezigaana kati wekyagaana mukama nannyamba nenfuna ate gwe nakwatagana naye ezo nnyumba 3 zewagendangamu biki byejjukira okugamba mutuufu yasooka kino kye kyannemesaayo neyaddako kyali kino yasooka gwali musaala nga bagabagwa mmeka bagaliazi 7 gyemitwalo gyemitwalo 7 Uganda mani mutwalo 6 okay 6 plus awo then yaddako yaddako nagenda nenkolayo mezi mwezi gumu eyasemberedde ddirira eno funene enungi eri gye nalwamudo za myezi ng'ebiri emasikaati bokyo tiyali nyangu kiki ekyaliyo ekizibu obuzibu baana eri baana yebafuga ate nga si bananyini nnyumba baana ba waka naye nga bato myaka 9-12 nga bakukola ki ekyo ekikulemesa obbeerewa saalimu bomu kuba sinze yasookawo naye ng'omwana yagaana agamba ekintu ng'agamba oba katooko oba kaanako kitegeera kati wogaana okikola obwo guba musango omwana ng'akuboggolera ng'abula nakukuba ate nga tebakoonwako mbuolo waba okoze ki oba balabikiranga bubi owaayi eyo neegaana kati mukama nnyamba nenfuna ennyumba ennungi gye namalamu 2 years gye navaayo nga tukwatagana gye navaayo nga tayagala nveeyo nakati ampita naye nga obulamu bwakyuka wadda ku kirala simanyi kale namulekerawo omukozi namufunira nze kennyini nemugamba n'amaako 2 years nga nzirayo naye sisuubira bituwadda ku birala kati I mean, those other 2 years. Omuyo gwabana nga tekuluma. Gwannuma. Nina tukesaa ne nguma. Kubanga ne kuluma togenda linyawo boda nti okomewo balabeko. Wino sooka n'oguma. Kasita obanga obawuliriza balamu. Wekisinga okunyigira obulidde nti balwadde. Naye kasita owulira nti balamu oyogedde nabo toba na buzibu. N'osigala ng'ogenda mu maaso.
mutera okuba ne issues okutereka ensimbi zammwe nebe muzisindika na bachi bali abakumira ngezizo zange era ba wange Lodi olabika nakutegeera aina wamutegeera yazinkumira bandi era nga ze simugambye okukozesa tazikozesa nze mugambye era zino zikole mu kino nga akikolamu okay bali nibaza mukama yampa omusajja omulungi ate omusirise Haa, ye joge ryo. Jogo. Umusajia na wa musilise ima. Ngomu joge, ato mwashitiba, ato kulachie. Hatu kwe sana akuta. Na yona akute gira. Fena tuwe tegira. Kati kumemia nasi ngobu kambwe. Tewali mukambwe. Fena tuwe tegira. Kwanti jeba musilise. Okay. Tizibu nyo mujamu echigambo. Ngeje umoge deko ino kuwangu umusajia mkulachio. Mwagala nilange uinkula njagala mfuno mkazi na musilise. Never know if now to manage the internet girl. Kakati, in that house, how was life in that house? In Kola Gana, you have a new baby, you have a baby, you have a baby. Okay. It has seen everyone about that, so get enough in a new baby, you have weight. No friend him come out, Gary White. Sing out tobacco chair. Boba, you make her. 12 over sat. You would then a mamma when I eat more love. Gamruba, make up a child. Biji byo juke rusa beda bidako abawarabu abo awe nali bane binji kuba tanchinyiza yantwalanga muganda wenzi ngatanyanjula yonga mukozi anyanjula nga kazini we kazini we bafuna mu Afrika ne juba kutambudde abagambo no kazini wange oshitege bambi yampisa bulungi nnyo njifuna bulungi ya singa buli mwana asofuna nyumba bwetu ne bosi wati Rakwa mnange walunji, watari wa mwa. Obo ino kude waka. Kucho yomu higira ke mize meji. Waige mze chomu bi. Mubi grupu bia mwebi mbeida mu. Mze sari nganyo mtu wa groups. Kwaze umzuwa mubi gwe narinji zeyo. Gwe guo kwendo gwe na gamba. Na yate mkama na nyamba na ngu vako. Kwa na vene ranga siri mwezi. Ne era wadde nayenda naye ate kirundi seba kana enti yali Uganda ngande kucheyo. Kugaba gomuze gwasima kufuna omuki omubyo gwakutawanya ngagoka. Kitegeera kyekyo. Then mwina ekiwolo kitero basumbwa. Ekiwolo bakijanga otya. Ekiwolo. Anze naye nanti nali kumpi ne office ye. Ate nga mbya nyo ne boss wange tunyimiza ddala nga ba sisters. Ngoluzungu alumanyi. Obo Soka nari manyoro wa rabu, amanyoro zunga manyoro wa rabu. Mbiyo nanga atitegea. Nga tuku watega nanga wabela osi uba, anaba tari uba. Ngobla mbuta ambula. Echo nchitege debulu unji nyo. Nene, endo zo mtu asima mtu. Oye, gwenarika wate ubali mkua atega. Babe na mkuyema buli kiseda. Mbo bali ma. Ila ya galanzili. Kupane uri yangamba. Jangu sasuile wichimoko meo ono mkwile nyumbe indala. Kwanza sisobo la kuda kati. Nchai na vienteleza. Na mgamba linda kama yuko 2 years. Nja kuda. Kati, program zongo mtu. Sala oku meo last year. Mwe kumi. Wado inanteka teka chio? Inanteka teka. Nera lachua gama tisida. Luachua sala ove kuchieyo. Engeli jenari ndu deo ema. Nari missinga familia yange. Okay. Ba wange nga missinga. Ate neka sekisa ako. Ate obi mani. Kati nenga wakanzo kenzile Uganda. Tule. Kumbole mtu kendalile kubana na omusajja. Ugulangwe bulibabu ganyo ndi dayo. Bulibabu genze bulu njolombano na yochi. Okay. So emyaka ena jiri. Buti jukubi samu ni emyeze etano jiri wano. Buli obula mbuwani ya gado bila. Obela kucheyo ema. Wanji obera kucheyo akwanti wano oguma naye obera kucheyo ntende bansi iyo naye obera kucheyo myeze etano aje maze mu ninga maze mu omwaka kati fabera fabera mu Kampala tukola tutya nga simani oyo nakuru wanda honga siyo online kati nze mara no mwezi nga siri iko kati Oinao kuminimu njiwa kola? Njiwa tani kako? Kola ni ba wange. Mundo kanya business. Ulaba na mwabaina ni kuminimu njiwa kola. Muka hawa. Kakulaba tayina milimu. Tuka hawa ntuloso. Ulensu wangatuno uvuna nziwa.
Balo kunenzibu waka renti, lichi kumorimu transporti. Okay. Nuradde chino, chitegira. Nina chembuza, mwanjula di. Oba mwanjula. Kujia maa seyo na yetu marako zimba. Tegeza kasete kwa mwole za nkani kakusetina business. Business wede ya liyo. Nga kula bibye ngo mtu. Yarezeze chala za dawa, za lizo kulati. Chiaziri, tuzu kwa zemwe bidala. Bidala. Tuzi imbala wakubwa bichagani. Bita ambula mpula. Nga wabi mani. Wombi funabulu nji nyo. Actually, njagada nyo storyline yobu la mubo. Nti oina vision, ni focus joko kulati. Joba dotu nuri denyo. Kati, Uganda ojikabi deo ntie nigele yocha. Ouli dagala kuduka kudayo. Nadini nechilo ozecho. Imabenga wana msajia yangana. Nagamba tula. Yangambe nge jena mleka ojire miaka jona. Eisi wabubi. Nangamba nkwatire mu. Ageze kocho nechisoboka ngo msajia. Webiga na lokaku. Nenga sinenja gazile yati sinkole mwaka gona yagana. Ani sada mwaka de center ate no bande. Kati mwo udango otokute ku bitojo chendo mwezi. Ouli lofa. Emasi ku agala center. Eh. Wabele ebintu weta ganga go mchala. Ngatoga nda bitu nuliza mwami. For example. Binji. Kati nga nkene changa bo msajja ngo era makeup. Uli la makeup. Sibao. So what? Oyimani sende zabo ono na nekati. Kati mbuzi. Ogame sende zile kena kuzunu. Walua manjiro kuwa tangeche enda chobi waka kadeko. Mbili mwezi nga wakati yekao. Tekali kuna sasanya. Kati zoku kuwa tango vena sasanya yako. Esa we no mwezi gugu wako nga ni mtu wale kumito jina mwujo. Nga roji fisiza. Hey. Yeye mbele mbele mi Uganda kuhetiko. Oluna kunori ya mtu wale wili just mbele. Ata ane abajiridi. Kati mwe manjiridi. Mzemba sagazi ya neo resu ngevi nchuli ya Uganda. Niya wakani sendi za meziba ruma. Ruma ato na uchimani. Emele guoja hili desizi. Nine uji complaining ako. Sendi ziba nyingi izo. Imango chari muzigo. Kwa zingo bade ula na obe leo bade uo. Elu obo inevi mtevila habi uitage kutuala mazo. Toge na kube na mkulia koka. Kandi katuina kutu, katimuina kuchima nyeo manyezi inti vitu vizi, ya Uganda vitu vya bay. Alika tukwe vili kiyadja. Tuvi mani. Watambuli na nkumi ya bini, doza kati zitambula ozi mani. Nkumi nya. Tochitake di, katikwe vitu msabaso kwa kendele ko. Uganda jaku ndakuno, moteweda di kili. Kendele di. Tetewali mugema bantu. Emoto kezimu saweno, zitu Alexis. Nya, naida sigara zitu wala bay ye. Chitakeza vile bay ya labiso kutaka. Bay teja kuka. Excessi. Mwaka nejula bulungi, nera bene sigalanga yemu. Bwemba gamba ko. Bagamba na fetwe yia. Kati, Rita. Bula mochi mwa misi ngewelo. Ze misi nga uchi mwuse nte teri chilara. Ulenso nga teri yonyo makulu. Togenda genda out which. Out to zed jestero genda nemuri ya nemuda kutula au. KFC. Just the same test chicho. Kanti yo wambio funa kasenta akawira. Toka funila wamu. Chicho higideyo. Choso kwa apply inga wane Uganda. Uganda na higa oche no. Nsolo cha apply inga mbulambu wabri jio wane wafi. Mpo zebio kufumba. No kubaririda. Kwa antube yolaba. Baba ririda. Ateba savinga. Batele kanyo sente. Kati aswa funo msala na agule bintu ya mwezi. Atene Uganda abamche utasobola kola. Agula bya mwezi amenya bikola mwezi. Nibitambula. Okay, that's really nice. Eh, ati Uganda. Munako jafumye mitwale ebiji. Okay. Ugenda okubayamu mwezi ngoli msente meka. Mitwale onkaga. Ebiji okuwaka kulia. Tobaze bidala. Tobaze transport, tobaze kulwala bicho kitegeera. Ne webaza mukama ntika ziba ngazi yingira. Kubate lya batazifunira kuddala. Bwechili. Kati tubanga transport osomfu na kutambuza. Wachili kwese jage nete dampole bije bizibe jili mu bimanyi binji nyo. Musabe busabi sala bintu bichuke. Kati sabe mpozi ngatumaze funa president mpya. Mama nyapo. So kolinde. O ine subi tunafuna mpya. Eh nine subi era buli kimu kiba mukukiriza. Tujja funa. Kale. Ah, songa yo juli de. Ah, sija jongera kona ye. Ah, njagalo yoko message obereza mikono jafe. Abali yeyo. Abatali blessed ngagwe. Kufuna mayimba maloji na gabe damu.
ale nechiara Emma. Ize ebisinga na fifika nyintu ine ebisembi. Zitia. Aba anafa bakula mbawarabu. Esoka tunyoma. Ale tugeya. Ewe mugeya bana bitegera. Abamu. Babela laikwa balina obuntu obuchusaye amalobozi. Munyumba? Ngabuchusa galuganda galzu. Waliye abagaga ngabaina buli chuma. Munyumba. Nenga gotomanyi. Kati mwe numba dako ene mubageya. Beri ne babigira ne babanga amanyi buli choda chemogera onofuna. Wana ne yangamba konti batapinga mu WhatsApp zamwe. Bitufu. Simani. So echaka echokyusa abalobozi no down omujerego obunyuma nakulira nti bamujerezo obunyuma abamu bagagga bayina ebyuma bali abantu bayina ebyuma abawarabu dole ne so okubeeranga wanatenga eri mu kuketa buli chokola nego manyi dole just design ya munju pozi naba ne nyine bayina okukyusa amu ema bana bayina empisembi gwe no gumirwa mu warabu nenga ne gwe kenyine olina empisembi. Obazulako mpesa za kugeya. Pisa ambi wane abana bageya. Ate bawayiriza nechitali iyo. Bachopira. Yes bali bayine mpisembi. Ne abana Uganda mutunulide nnyo fe. Ababereri mutubona abona. Nene wera bira anti na fefe nyine nyine. Nabe mbonya abonya bali. Ah tuba chunya mu ngeri ya koshitege. Nagamba kono mtunga mwenge. Ayi tubane mpisembi. Ayo sija chiro mam bachimanya bachimanya. Walo bakoze kempisembi gwe? Of course. Wabakola konga ki? Nze twa nti mukamange ali anjaga. Nenga zolumu nkole ekintu nga akimanyi ddala mu nyuma. Zeke nyi nenzile bayi ne ngamba bula manyi ddono omukazi. Nenga akimanyi kati awampisa obinga ngamba nti anchunya. Ne nerabira nti ate yenze yakitandise. Nekitegeza siba binyonyonyonyo nga betukirowooza. Ema mulimu ababi nga olabe Uganda. Tosogenda omuntu nakwezesa. Ngoli au sigalo na kuisa bubi. Chechi muneri. Nofu ne wantu ngoli au sigalo ngoli nga mwana we waka chechi muneri. Biona vya biya penyoga. So katikwe mese joba wele zanti. Buli agala omu iso obulungi. Kweda kumpisa. Na ya ise obulungi wakama abe. Kweda kumpisa. Omwala game sembi. Ate ye ya zisinga. Namba esinga. Zijuza ne toye zaabwe. Ye yasinga ne oba weesiza bulungi. Banene oba abajja kwagala. Olina okuba nga bajjamu ekyama. Zenna kinawalako kyekyo Emma. Kitegeera bulungi nnyo. Okay, that's really nice. Nsobako bakabawereza ate abagenda okuva eno. Abaana abagenda okuva eno, zikyembagamba kiri kimu. Yesu kuba nampisa, tova eno ng'awuliriza bigambo. Wate kino ate kino, gwe genda nakukkiriza. Ogenze kukola umanye ekikututte. So wolo kesagala wera bire. Jukira gwava musinya togenda. Abana bela musinya twabo. Omuliro gwali gupochanga gwe gwakochanga. Ema kiva ku mutima gwa muntu. Kati oli wabanga wadde abadde mu P7 nga yo red abadde mwezi. Era neri abajja kwenderayo omuntu ogenda mugana. Nawo namubulirira ajja tuuka eri akole ki? Kyewamugaana. Jesu omuntu kwekomako kumanya ki kikututte ogenze n'abizibu byo oyagala biggwe. Okay. Kyekyokka. Kambuze kimu kale. Kino kibuza at my own risk. Ebyatuukawo ko mu bulamu bwo kusinya tu olina kyewejjusa n'ogamba tufu kale kino. Singa saaki? Siyina kye nnejjusa. Olw'ensonga n'abasomi abasinga bali ku kyeyo. Iyo nsonga nkulu. Nengo labanti yatuuka emakerere ali ku kyeyaweza kyoyo. Yesu ayinza oba ansingako lw'ensonga asoofuna ate omulimu nze gwesobola kutuukako ye. Naye saawa eno fena tuba ku levo yeemu. Kitegeera. Ate mwena fena tunoonya sente. Kati wemma nfuna sente. Nga neyasoma. Anoonya sente. Nga azifuna nga nange nzifuna katoloki. Manye erinnya lyange manye okuwandiika. Ekyo kye kisinga okubeera ekikulu mu byonna. Kasawa yiga okuwandika n'okusoma. Nayinga n'okuseereza essimu kati ki ekirala. Riita nkusiibudde kola nsemboozi y'okuseereza. Beera bulungi. Kale bannaye mwe bayi kujja kumukyalirako. Okay. Newe beera omanyi tobadde mukwano gwange omwaka nga mulamba ku ssimu kuno. Naye nga yetwemanyi.
kitufu mbadde sikulabangako nange eyo maye baana basirika message banji nane mbabuzaako sometimes oli labagala kunyumyako nawe naye baga mesiri muntu mubi nyanzi sati ngaye barozaana gandi mukamwe byanzi kitufu ni mukamwe ate ne kusimu yato ba mukamwe oshitegede kale mubere bulungi mweraba